pini wa mutuza baba mutakatando ne mutwala mutaka camping namize pini ne mutwala era bamukozeko bulungi jakuba tubawe namba za Medicare yawo Kawempe bwe tandika ogambye webaza mukulu bya Lugaba okuba nti aveeri mu Maserengeta bana ababulira ku nkulungo y'Ebusega ne bagenda eyo ngaggwe nti omuntu ave Busega akwata ayingira ekitogo ky'Ebusega n'abulira nga bano ba dokita kwata dokita ono mudde munti ndikodinga ndi yewe nkoko yaffe abantu mugambe nti tusindise border abantu nga ba bya Lugaba kubanga boogera si buli munyankole oba si buli abanyankole okubeera omunyankole tekitegeeza kufuna musala mu gavumenti ya Museveni okubeera omunyankole okubeera omutoolo okubeera omukiga okubeera omunyarwanda okubeera omunyo tekitegeeza kuba nti nno ofuna omusala so abantu bano nabo bali bubi ate nabo balumirirwa so dokita mukulu bya Lugaba ayinza okuba alina emiliyoni z'abantu abava eyo ku nkulungo y'Ebusega ne babulira eyo bakiikirira botomanyi muwendo batya buti kwogera naye nga bali bubi nnyo n'okusinga ffe kubanga baganda bameka abagenda eyo okukolerayo ewaabwe buli omu alwana kujja wano omanyi tikire kyankuba emyaka 4 bw'ongamba nti president gyava tetulwana genda gyava ng'ate nabo balwana kujja wano kitegeeza n'abantu beeri bali bubi nnyo kubanga tewali muntu ayinza kulwana kuva bwalungi buli muntu alwana kubeera walungi tukola nga balwana nnyo okuva eri bajje wano so abantu abo tuleke kulowooza nti bo bali bulungi olw'okuba ndi Museveni olw'okuba Museveni aveeyo olw'okuba Atwina aveeyo olw'okuba Matya Kasaija baveeyo bali bubi nnyo Matya Kasaija babba bokka Bahati babba bokka bafulanga tumwebaze babba bokka otegeera si buli muntu nti aveeyo afunamu obawulira nti amata omuntu omu balunda ente naye muntu omu yagula amata gano ge balanze mu kugonda eyakaggwa expo gyoli nti amata ago gokka agagabadde mu expo ge gali e Uganda walabyeyo agamulwana era ga first family ge gabadde eri e Dubai mu mwoleso ndoza Lato Milk gwamukola gwe tulina yekka Uganda oba buli nte amata gona twagatongoza e Uganda nti Lato Milk bisimanya gego nenkwe omanyi nti amata ga mulwana ge gakabi wano kati abantu abalunda ente emmanga betulowooza nti balaala bino byewewana muti omulaala yava egundi amata waliwo omuntu yagakwata tenda nti yalina okugatunda yekka ate bw'oba omuntu nga yaba agatunda yekka kitegeeza tavuganyizibwa era amata togasobola gagamba mbu ekikopo kyali nnyo oba kyagudde ye yakeera n'agamba ekikopo kya 5 bwakeera n'agamba kya 3 era kiba kya 3 so balumwa abantu abo bambi omusajja yaŋŋamba nali njogera ne town clerk w'ekibuga erinnya nno ndinvudde mu mutwe town clerk era akutumiddeko w'ekibuga ne banyumiza ekintu olaba abantu ab'ekibuga mulimu abalaala abanyarwanda baleetanga amata gaabwe akukubwe abaana ne batunda n'ofuna sente maama katemboke kkubwa omuwogu nga wokyogedde ate aleeta factory wali gwolina okugatwala ye naalitamininga price oba kugula ekidomola 3 tayagala kati abawalabu bo balowooza amata e Uganda gonna galiko bagayita Lato Milk tige bwayolesezza gokka wansi ne bateekawo ekigoye ky'Ekenya kati Masai kati gwe nkyo oyinza okuddamu no kati Masai kyogamba amata g'ekkalamojja amata g'erimmanga gwe kyayinza okuddamu okulinnya baasi y'abana gye bagamba mbu yabaddemu bbomu ebyogerwa kuno abantu abasinga okuba n'ebbomu si bya channel ya Point Media Flashlight oba Kai Wisdom so balumwa kubanga era walabye nedansonyi okusazaamu damu abasinga okuba n'ebbomu abantu abasinga okuba n'ebbomu kati be babagenda mu
abayingira ku kitogo kyebusega ne bayingira ne babulira eyo abakwata Masaka Road ne babulira eyo bw'okyasobola okulinnya mu baasi eyo simanyi yabaddemu kati omunyangole gw'ogwogamba mbu ali bulungi ye nannyini mu baasi eyo yatuukiriddemu bbomu naye ate waliwo omunyangole yamutegeze bbomu eyo kubaga si ba Islamic State be batadde bbomu eyo oli abadde ayagala kutta katale ka baasi eyo so kati olowooza omunyangole oyo nannyini baasi eyo awulira ati wabula ositegeera kwe kyekiki obadde ogamba si buli munyangole nti ali bulungi nti asanyuka akyafuna omusaala ebino byebatusibako amatu g'embuzi si mulugwala si mukalamoja si muganda yatutte bomu mu baasi eyo onyankole ye yatutte baasi eyo yatutte bomu ate baasi eyo nze sinalowooza nti bomu zazze nze nange biri bye omanyi lwaki kugamba kino nendaba wali kumbisa engeri gye bakubyemu nengamba aba Islamic State omuzungu tayinza tulabula ku bomu nga yatulabudde ne tutandika kulabula obwo bwa mucupa nga zezo bomu zatulabulako kyasobola kubanga omuzungu yatugamba mbu bagenda kutandika okutubatega bomu ffe ne tulaba ezo mpozi nga bwe mmanyi obubbi mu gavumenti obwamami Museveni nga bwolaba mu covid Museveni kasa yawulira nti balanga covid yamulinda nga alaba tatuuka nga ye ayagala kubba sente z'abazungu n'atandika okubika abantu nti balwadde bagenda balwadde esawe tukifunye n'aggalawo n'okugalawo lwa muntu omu eyazza obuziku kyesaawa atanaba nakugamba mbu nnoki naggalawo obulwadde bwayingira dda kati mwami Museveni ku kintu kya bomu engeri gye baamulabula n'alaba nga bomu tezinabwatuka asobola okuba nga atuteze zino ezibwatuse zino embizi zezateze mu bali b'emyama y'embizi obuyambi butabula kujja abafalansa n'abangeza bwe baatulabula batandika otutuwa nti bomu zatandise okubwatuka ze baalabula naye nga sirowooza nti eyo bomu kuba batugamba enanga juzi yagamba mbu bomu zabadde ki mbu baafuna $11,000 egya dola abatega bomu okuva ebweru naye $11,000 kaye tegisobola kuba nga gitega bomu eyo kaye nobeera ngaotudde ku mutto gwe gumu mu baasi gwe noowona oli naafa sirowooza nti yali bomu $10,000 ogwa dola okuleka nga bagamba essimu ye yamutta alaba enanga oluusi waba ayogere nefuula nga atamulaba kugamba najja bati ku TV bw'alabika ku TV ntandika okugamba owaye nze njumulabi nnyo wa comedy buno bwokandolindoli nze nanga anyogerera ebintu bya kandolindoli kyobola wanga mulaba nnyo kati ate mulabira mu zizingo ono wa Fun Factory yatere muzanyisa kati enanga enanga anyumira nnyo okulaba ate ojja omugendere tateeka maaso straight bwatu bayogera kugamba simanyi oba kyekikula kye naye mumanyi musajja afande mulamba mukabi ne bw'aba ayogera akola bwati nze mwagala nnyo akandolindoli ke kanyumira naye mbadde nkugamba nti bomu eziri mu kubwatuka kati ezibuli mu kubwatuka za mwami Museveni ayagala bali abasajja batuwe ssente naye aba Islamic State nkugambye ku covid bamulanga China n'agamba Mukama Katonda weebale ondeetedde ekintu ekikyasinza okuba kyenneeyagala covid kugambe banoonyayo omuntu omu ayize ku nnyonyi ne bagamba mbu tumufunye ne baggalawo ensi kugambe Museveni yajja nakiro kwagamba gwe bomu ozitadde ku muntu omu Museveni kasabaalanga nti bagenda kutandika okuba kuba bomu n'agamba nti guno omukisa guzze kuba Museveni ayagala nnyo ebintu ebisikira amazungu n'agamba obubbi mu Uganda ze zimu ku cash crop ekyo ndi naawe cash crop ezinga kati okuyingiza ssente mu Uganda bubbi Museveni bwe yalaba nti bomu baziranze zigenda kutandika okulwatuka n'alaba nga tezinnaba kutandika kubwatuka koye kazitege kabazitege
zigende ziri okujjeza ddala nga waliwo kasente kebabbyeko kira kyankuba mpulira bomu eyo bwebanga yaddala yaba Islamic State nze nina okulowooza nti era ababbi abali mu gavumenti be bali mu kuyambako kwabo abatega bomu baziteke ku 1 baagala okubba esente nga ziyita mu bbo 2 tubalere tukyafa nnyo accident covid akendedde emitima n'ensigo bibadde bibuze kati buli bomu omutima gw'omuntu bagutwala tebamwebuuzizzaako ensigo bazitwala tebazeebuuzizzaako ebibumba obwongo basana okusala nga banoonya mbukuga balabe bomu kyeyakusse kumbe batwala bibyo era nze kyokola nga nkugambye bwe nalabye omusajja ng'afunye accident nawutidde omutwala emulago kuba bali basobola omukuba ne bamutta akayiso basobole okutwala omutima gwe ne bomu zino zigenda kutandika okubwatuka kuba bali baziranga bano ababbi mu gavumenti balwabe ogwo tebasobola kuleka kufiirwa mukisa guba guliwo ekirungi bali be babalangira nti bomu zijja kati bo bagenda kutega bomu basobole okutwala emitima gy'abantu tetunnaba nakuba na bomu ogiraba eyo gye baaleka mu nsiko enakaseke eyakubya abaana abasatu bafa emyaka gyonna otegeera abaana babadde bagizanyisa nga bwe babadde bagizanyisa bonna baafudde era newaka neekola ki neerumyawo neekosaawo naye bomu eyaba Islamic State abasajja abasinga okutega bomu batega bomu mu baasi yonna nebulamu wadde akapiira konsobola okugjamu nga wasikulapu okumanya bali basajja batega bomu otegeera neyingini ya basi byonna nebifa otegeera naye yaba Islamic State yabambizi banange n'obutebe yabulemu okubumalawo n'emisokoto gyali ku mmeeza gyasigalawo era polisi netugaba mu kime emisokoto gyammwe kasojja n'obukakafu omukazi yagambye bomu eyakubye nakaseke eyakubye abaana abasatu ne bafa tigwabadde butujju bomu yasigalayo mu nsiko kati eyinza okuba yeyabadde bomu eyaddala zino ezatulise mu baasi ne komamboga tezabadde bomu zabadde zakusikiriza ku basajja bali abalanga bomu batuwe oba lwaba ogwo nga tamala ebintu lwatugamba nti ayagala mitima yali emabega wa bomu ezo ate era bomu yawatukira mu baasi eyinza okuba teyabwatuka bulungi nga bweyagala era yagala bonna abali mu baasi abantu nga 5 mitima n'ensigo byonna bitwale nange zekubuulira kale omusajja oyo tubadde nga n'accident eza buli lunaku okyagiwulira accident nakubuuza tulina enguudo kyogamba ennungi abantu baffe batandise okuvuga obulungi oba katonda atubiseeko kasubi javolaba nga tetukyafuna accident ziri zetwafuna zalinga zakigendererwe bagiteganga butezi tusobole okufuna bagambanga oluguudo ekammengo mbuwaseerera kolansi bamukolokotawo okyawulira ekammengo wayo accident tugamba mu lwera waliyo omuzimu kyogamba bagusamirira kati bagujjawo oba balokole bagenda ne basaba ne bagujjawo balokole tebawayiriza byalinga bigenderere kutwala mitima gy'abantu kati bagenda kututandika tutega bomu era munnayuganda bonna mubeere sitedde bwe mubeera bagenda kubatwalamu emitima gy'abantu nze nayize bwenyingira ewantu nga tewaliwo kuuma kacekinga ekyo ekifo sikiyingiramu wisdom wadde bomu zibaddewo mu wiiki muno twalwana okulaba nga bakyusa obubbi obuli ku kisaawe Entebbe nti munnayuganda afuluma bamukebera covid aveero nga bamukebedde covid emitwalo 25 n'atuuka ku kisaawe n'awaayo emitwalo 25 n'akebera ne tukuba kerere ne tulwana ne babikyusa president n'agenda n'atongoza ekintu eky'obubbi n'atongoza obubbi obupya obuva ku mitwalo 5 okudda ku mitwalo ye gy'ayagala abantu be babbe ne bagamba kati okukebera covid bajjanga kukebera emitwalo 10 ayingira n'afuluma essaawa ya leero wisdom
kibi nnyo n'okusinga bwe kibadde nga wadde kibadde bagamba kyalayisi kati kya mitwalo 10 okukebera covid ku kisaawe. Atwine n'Acheng baagala okutta kino kye tubadde tulwanirira ky'emitwalo 10 batya okukebera covid results z'okudda ku kisaawe Entebbe. Bw'oba tolina kintu ky'owaddeyo tosobola kufuna results. Oyinza okusiibawo n'osulawo n'osiibawo nga results zo tezirina dda ate nga tebakukkiriza kufuluma nga tolina results. Ekyo nkikkiriza kubanga bannayuganda abamanyi Uganda nga weetambula waliwo amaloboozi ge nawulidde kati jjukira abantu bafolena bambi tebamanyi nti waliyo ebyenguzi bakuwa ekipapula ye waasasula bw'ati ye abamanyi bagenda mu results ze n'abeeraawo naye Atwine ne N'Acheng omanyi nti nno okumanya abantu bakyayense oli tafaayo oba muzungu oba muntu avuddewa kale of course ekyabazungu kyatukwata ne kale muntu avudde Bulaaya najja okulaba Uganda alese sente n'omukyala gwe naye bambi n'obwana bwe bazze kukyakala wano no tafaayo yo waba tafunye enguzi n'amusuza ku katebe n'amusuza kaye bw'otuukayo n'obawa emitwalo 15 results zo bazikuleetera mu ssaawa naye nga waliwo eyasiibye eyasuzzeewo alinda results olw'okuba yasasudde mu makubo amatuufu tebamufaako kuba teyasasudde. Ne bamemba ba palamenti abamu waliwo eyatuusaawo ne bamukola ekintu kyekimu olw'okuba bali tebamumanyi nti bali ku ye. Nalabye ne deputy speaker wa Bulu naye ng'agamba nange kyatuuseeko olw'okuba naye babali tebamumanyi. So obubbi Acheng bw'ataddewo ne Lusake kuba obwo si bwa muntu mulala. Anti omuntu ajja kugamba nti Dana Atwine n'Acheng tebabimanyi eri kampuni ndala gye bawadde byabwe ebyo bintu byabwe. Leka naawe no ayi bantu bakulu kubanga balese president yani obwo obubbi nabbanja abumanyi Acheng abumanyi Atwine babumanyi toyiza kungamba nti babumanyi omuntu oyiza mujjako sente bwe baba tebaagala kukebera bantu babaleke. Tenzikiriza mu kire kyankuba teriyo wano kampuni kubanga nalayo kampuni y'okutestinga nga mukulembeze agenza ojjugulawo naye tebatulaga nayini waayo byabwe era beeyubudde bweyubuzi ne bajjayo mu kati guli akebera bo ne badda mu kino naye kati olw'okuba baagala okugjayo sente ziri babadde bajjayo kati bw'osasula emitwalo 10 bw'oba oyagala okufuna results olina okuteekayo sente. Bw'osasula emitwalo 5 bakugamba mu ssaawa nnyo ojja kuba ozifunye. Bw'osasula emitwalo 10 bakugamba mu ssaawa 8 ojja kuba ozifunye. Bw'osasula emitwalo 15 bakugamba mu ssaawa 1 ojja kuba ozifunye. Naye nga ziri ezaali siti 10 zino ezitaliko siti 15 osobola okutambula amangu. Basobole n'okusigala nga babba emitwalo gyabwe emeka 25. Abalwazi Investments bakuleetedde gaggawala ne Kaitunsi project anti gwe atalina ttaka obasasula milioni 2.5 ne bakufunira eka y'ettaka liiza emyaka 7 ne mukola endagaano mu mannya go ne nannyini ttaka olwo ne bakusimbirako ate emiti ne bagirabira okumala omwaka mulamba emyaka 3 egisooka n'ofuna milioni 10 ku 15 n'emyaka emirala 3 milioni 10 ku 15 liizi yegenda okuggwako emyaka 7 ng'ofunye milioni 2 ku 3 gw'ayina ettaka wonna w'oliina okisasula milioni 1.2 ne tukusimbira emiti ne tugirabira okumala omwaka mulamba gw'ayagala ettaka ery'okupangisa n'ery'okugula erya faamu tugayina ate no batubbe no batubbiraawo palamenti yayisa ssente ez'okuddaabiriza ekisaawe ekyo kifuula eky'omulembe ebiliyoni ze ssente Joel yakulira akakiiko akagenza okunoonyereza essente Joel Ssenyo ne Joel kamukubire mu ngalo yankoledde olunaku essente ze baazudde ze baaba banoonya we baaziteeka tebazirabako kyokka ekyembi ekisinga okuba ekibi nti omukyayina yabawa ssente okuddaabiriza ezo ssente zaazagala kyokka palamenti yeebuuza ssente yaziteekawa nga bwe baaziba tebaziraba kati abakyayina bagamba boka batalate ekisaawe bakisolooze bajjemu mpaka balijjamu ssente zaabwe ate no bakikola Zambia bajjemu ssente zaabwe naye nga batwala batya ekisaawe kyaffe nga ssente ze baatuwa tezina kye zaakola nga ffe tetumanyi ziri. Allahu Akbar. Mwami Matia Kasaija ne Bahati balina otubuulya ssente ezo zaffe baaziteekawo era baazikolamu biki bakwata ssente zaffe bazikwase abachina batuviire kuba abachina ssente ze baatuwa tezaakola ku kisaawe
babye sente zaffe mu bintu ebyekisirusiru bwebityo ebigenda bwekiro kyankuba omanyi nti nagenda nzikiriza nze kati luli nali sikikkiriza naye nagenda nkikkiriza abantu abamu batukulembera wano si bannayuganda kubanga waliwo ebintu ebimu kati nebuuza sente baziteekawo abasajja babba buli lunaku okuddaabiriza ekisawo eky'entebe bakiteekako miliyoni zida za dola ezisoba mu 10 naye tewali sente weerabika weeyalaze wabula omuchina agamba mulina okutandika omumusasula oba sente oyeeka akwate ekisawo akisolooze naye nga omugwira atandika okusolooza ekisaawe nga naffe bannayuganda tubale tubonaabona nga ffe tukirina mu mitambo kati ate omugwira bw'anaakikwatamu ng'ayagala kujjamu sente za tete tugenda kufa bufi ate ng'akubbira wali ng'akumanyi kati omuchina anaakubba atya nga takumanyi ate ng'olaba akubba kati atwina akubba kati okufuluma ekisaawe covid kuba ezo sente zonna byakisaawe omuchina bw'anaabikwatamu kigenda kuba kitya lwaki bagenda tukyaya njo nalaba Museveni ng'agamba mbu ekisawe kino ekyebunyolo mbu kiggwe mu bwangu ayagala kulaba olwokuba kino abachina bakitwala yakiwaddeyo basooke bamalirize kiri mu bwangu bakubirire bukubiriza ennyonyi zitaligenda okutubira nga ziraaninga kuba bakikubirire bukubirizi yagala agala kiri kye kiba kisigala nga kyekya gavumenti kino akiweera eddala abachina. Museveni mbagamba abantu bonna obadde oyogera mu kutya n'ojjayo amakerenda agamakerenda okyagamira senga Monke Masita atuli mu 5 senga Monke Masita akyatusigala nga yatugamba nti ekibala kiri genda ononga eryenvu naye omumenyerako amakati gwotwala amakati bw'oba gw'oyepakasirizza nno okulya eryenvu eryo naye ate Monke Masita eryenvu ayagala kumpi atwala eddamba. So kaye tuyina kulwana kulaba nga twejjako Monke Masita ye solution yokka ate nga nyangu nnyo. Nze nkugamba ku byennyanja bannayuganda poliisi gye baataddewo kumpuuta solida abantu bannayuganda bagamba mbu abo abayindi twabako basirusiru tugenda bakwatanga bwe twagira bamabira eyo embeera gye tubataddeko nebino tuseka tugiteeka ku Monke Masita tusobola kaye Uganda bakuyita teri muyindi yandizeemu kusala Kampala road kaye olaba Uganda yesinga abakazi abalungi mu mbeera y'omu kisenge mu nsi yonna mu mbeera y'omu kisenge Uganda yesinga abalungi okimanyi essaawa yonna bagenda tujjako abakyala baffe abo abalungi batugambe mbu tokkirizibwa kuwasa munnayuganda omukyala yenna tumutwalewa kuba abasajja abasobola otuwa sente ennungi kuba omunnayuganda yenna full package omukazi omunnayuganda aba full package byampisa byonna va kubano bamutuluuza abaali bagamba mbu simanya kuba ye kiwowongole kisobola kugamba mbu nno wange naye omanyi akantu akonze nakizuula baali lwaki baali bakaleese kuba baali bagamba abantu bawusetwamukyalira mutuluuza yemanyi mutuluuza yali kyayagala alanga abakyala baffe obulungi bwe balina ali mukubakubira kalamba batandika okubeera nti bebavaamu sente Uganda kubanga nagamba essaawa yonna nkiraba nga omukyalo munnayuganda nga takyakkirizibwa kufumbirwa musajja munnayuganda nga bali abalina sente bebagira kubanga empuuta bakugambye temuddamu girya ate ekyo ne beetoozi nekikyagenda mu maaso bwe tunaazikiza ne tukijjako engalo amazima ga Katonda muggulu empuuta bagenda gitujjako tekyo kintu ekinnaggwe era tulina okusigala nga tugamba omuyindi yenna womulabira mubi tomugulaako tolina kugula ku muyindi mubi tatwagala toyinza kutujjako kyaffe weyagenda mu lukiiko lwa ggwanga empuuta nakati era ekyali bagenda bajja kuleeta akateeka akalungirungi bakasabike era katujjako empuuta nga tumaliriza kyekyankuba
waliwo ekino kyogerako ki kubanga tulabye ekisaawe tulabye gundi covid n'abempuuta batusanyisiza otugambye tetuzikiza empuuta abasajja basobola okuba abakyakiremeddeko nakugamba omuyindi yenna ali wano wa mwami Museveni akwebakiriza nakugamba Museveni akuwa omutwalo n'olowooza nti oli bulungi nti mukolaganye muzize n'amala n'akugjawo mukulu kiro kyankuba nga tumaliza njagala komenti y'okugundi eno tugiddusiza leero mulatusonyiwa ngenda ku medical check up mukulu kiro kyankuba alina baatwala entebe ngenda ku medical check up munkomewo dokita ate musange kakati waliwo bandaze batunyonyodde bala era yafulumiza posta ng'atugamba nti omwana wa first son NRM gwereeta 2026 okyogerako ki nelwina kugamba muhozi bwayite bwayise bantu bameka bayinza omuliorganizinga nti muhozi huyo Museveni ali muyekera naye ng'emulago bamumanyi eruwero bamumanyi ng'ewa bamumanyi naye nga muyekere alina okubanga yeekweka muhozi tewali amumanyi ate era nakugamba ekintu kimu nti abo abaami ba first son ne first iniro ne bamala bakwata obuyinza kayedduka fuluma Uganda genda era tobalindanga na balindanga kasobalengera nga nti bali first son bonna bebamu nkugambye abo abantu babi nnyo n'okusinga first son oyo babi okusinga ogote Museveni Amini ng'obagasse wamu kire kyanguba abo ababi olina okugatta sirimu Ebola covid cancer ndoza ne sukali okukola obulwadde bumu kwabo abantu bagenda okutuleetera olina okugatta sirimu covid cancer sukali okujjamu obulwadde bumu obwenkanankana obwo obulwadde bwonna ng'obugasse wamu bwe tubanga omuntu yenna aliraba oyo first son oba first iniro nga bakutte obuyinza wano fuluma Uganda tolindanga kugamba nti ki abo abantu ogende Sudan mu badinka seseri wakiri gwenda ofuna obubuda mu Sudan Southern Sudan wakiri genda oyingire ebibira by'e Congo obeereyo muzi wange tomuku naye babi nnyo muwozi first son yenna wabeera abeera addiza abantu era abeera akolagana n'abantu muwozi akolagana n'ani mu Uganda ku bantu oba embeera tebamukkiriza kugida ng'afuna obudde obugenda mugundi wano we bateze mu bali b'embizi we yatezeewo mu bali baayo n'abeerawo yekka ne baggalawo n'okugalawo olw'okuba waali muwozi wabadde wagenzi bagisiiringa off oyo si w'abantu ate mubi nnyo nagamba olabanga embwegoba wakiwenda olaba embwegoba kwabo kale n'abalanzi saagala bamanyi naye mazeemu amanyi kire kyankuba mubi nnyo muhozi mubi nnyo balamu ye ayagala kwekusa yekka ate alowooza wakubeerawo balamu tasobola kumalako nga bbanga ng'alina muwozi wakuvaawo wakwavuwala buli kaalina luli abadde yeyagala mu bivulu bye tagenda kuddamu kubeera mu bivulu kateeka waabi oyo abo basajja babi nnyo tobeera na kwesemberezeka balina kuboolebwa kankubuuze kale ate Uganda era njagala okitegeera Uganda emyaka 3 plus kitabe gyabadde mu buyinza kiki kyali akoledde eggwanga alina ka foundation nti abadde aleeta nnyo abakalamojja ku nguudo nti kale abadde abalumirwa n'abaleeta e Kampala
sende banga Dr. Rabo toba bamugana lwaki obatavaayo ngani amugana nze nga kyankuba atalina waffe kantu nga tebangana gwe nga gwe kaye ng'obadde ogenda n'osabirize emmere n'ogigabira abayimbi banna ab'ennyimba z'eddiini wammanga teryaŋŋaanye n'ogenda mu balakisi ne basooka bajjako ate b'ogenza okukyayina emmundu n'ogamba nti gobeera mulungi bw'oba tosobola kwesiga bantu bo bwe mufaanaganya nkubidde nnyo muwoozi nakugamba emabega muwoozi yagenda n'akyalya balakisi y'amagye abaaliyo bonna ne babagamba emmundu muziteeke mu ambali beyagende nabo bonna bebaali basigaze emmundu omuntu atasobola kwesiga babe gugamba otya nti gwanaakwesiga kira kyankuba muwoozi oyo kale nze kyemmanyi kiri kimu nga tunamugjamu akalungi kitaawe n'amalaata wataledde okubaawo pulezidenti addawokko ye n'atwala emyaka ngaaga otusinyaako kyoyagala okuŋŋamba Kinyata abadde bulungi nnyo olwokuba kitaawe yamuwaamu nti yawaawo Moyi n'awaawo Kihulu Kibaki kiye kyogamba abadde mulungi buno si bwakabaka bwa gundi bwa Museveni nti bwansikirana baatugambye neggwanga lyabachwezi era ffe tuyina eggwanga mu Uganda tulinamu eggwanga lyebayita eryabachwezi gwolina gwomanyi nti oyo nga yeeyita muchwezi mu Uganda dokita oli muchwezi gwolina gwomanyi nti mu constitution ya Uganda ffe gyetugoberera mulimu omuchwezi mu mawanga gatulina amayitirivu mulimu omuchwezi Bunyoro is the dynasty of Bachwezi anti onagamba eggwanga omunyoro n'abeera omuchwezi omunyoro abachwezi baabulawo bagenda baviira Uganda nga bagirabye abachwezi baali balabira wala bategeera nti bannayuganda abeesibako kati ababeesibaze okulaba waliwo abantu abeesiba ku bachwezi omanyi abachwezi abo balwanira abachwezi okimanyi kati waliwo abantu ate abachwezi banyoro si bali batulino nedda linako baabulawo naye waliwo ababeesibako kaye nze saasoma kugenda wala naye abantu ababadde bamanyi ebyafaayo be bansomesezza okubanga nina bwenti waliwo abali omuchwezi ateeberezebwa okubanga yali omuyisirayiri eyali akozesebwa Abamisiri omwana yatugamba ddambu era bo era Musa bwe yajja okunona Abayisirayiri abaali babonaabonera Emisiri bonna kuba Abayisirayiri tebaali bakuma Abayisirayiri tebaali Misiri wokka Abayisirayiri baali buli wamu kuba Misiri yali ebakozesa okusima amayinja e Sudan yali ebakozesa okugobera omuggo okufuga ogwa Nairo nga baatambula baatuuka dda wano naye Musa Katonda bwe yamusindika okunona abantu baali babonaabonera mu Afirika okubatwala ku ttaka esuubize tewali baabulawo obubuzi tebaddamu kulabikako wonna we bali so tewabaawo omuntu akugamba okuleka oyo abachwezi bino byakulaga byawano bya Uganda Museveni yabiwandiika era yayagala bisanyusa mbuno naye muchwezi ajenda kwewandiikako kikino ate kati eky'Oxford kikino batugambye abachwezi baabula okuva ku nsi according to Oxford baabula bubuzi naye baabula kyabadde abadde yeesibye kalikakiriza basose banyonyola kitu baali banyonyo si bali abebeesibako Uganda kakati nebaganda bali best mu buli bagamba ne babula kubanga they are believed nga bo balowooza kwa Robert Nairo we yali eyina sosi yayo Nairo we yalina sosi yayo bo baali balowooza bazze kukuuma mugga kuba Misiri omugga gwa Nairo gwe ekyobugagga kyesinga okuba nakyo so Musa we yanona Abayisirayiri mu gundi n'abachwezi ebiseera byebimu abachwezi baabula mu 1800 baabula falonge go kakati katumalirize njagala muwozi tabaga kundi muwozi ize Munyarwanda kuba kitaawe Munyarwanda bannaye tutine gwanga Munyarwanda tutine gwanga Abanyarwanda mu constitution yaffe tetubalira Munyarwanda
kuba taata we munyarwanda kyovolanga munyarwanda omunyarwanda tumina mu constitution ya Uganda kubanga Ssaabanyarwanda mwami Museveni naye munyarwanda yita sobola kwereka bali ogambye ki mwami Museveni okuteeka eggwanga ly'Abanyarwanda mu constitution yita sobola kwereka bali kubanga naye yennyini akimanyi munyarwanda nakugamba omusayi mukwafu okusinga amazzi Toyinza kugenda n'owabira mwami Museveni nti afuga Uganda ate nga si munna Uganda ajja kujjirayo akubuuze ndi muki nti ndi munyarwanda akubuuze eggwanga Abanyarwanda teririmu mu constitution ya Uganda oba omuwangula oba omujja kuba president bino yagamba ne wayandibadde mu Tanzania yali ajja teteeka tebaliiwo kati nekire kyankuba nawe omusajja agambye muchwezi bagamba yagamba baba muzaala simanyi bakamu mu constitution ya Uganda tulina abachwezi Museveni kyagala omugisawo arts kuba ebyafaayo bikubuulira okusinga ebya science tewali kintu kisobola kushepinga kubeera mu bulamu bwa bulijjo nga byafaayo lulina kugamba musirusiru yabaddiŋŋana ebyafaayo naddala nga byali bibi okyagera history repeats itself ku muntu oyo omusiru omuyindi bwe bwena bwamugoba kukola bu business butono nga kati bwakola oyo musiru omuyindi bwe lwali tumugoba kwepangira ku mabira nga kati sawa yaleero era y'omuyaya kale ettaka ly'amabira bali muwanibireko ebikajjo musiru omuyindi bw'aba asobola okuvayo n'agamba mbwe empuuta temuddamu dirya tugitwala eri ewaffe gye baali bagobyeko wano era abamusiru kubanga ebyafaayo abatabisoma nakugamba tewantegeera nti omufuwane mu Uganda omukatuliki tatta musiraamu n'omusiraamu tatta mukatuliki ebuyindi omusiraamu atta omukatuliki natta omusiraamu abayindi obatatwegendereze fengeri gye tutattiŋŋana tujja nedda kiro kyangu atosuka bannange ebigambo byemulaba wano si bya channel ya Kaye Wisdom Official si bya Flashlight UG oba Point Media bigambo bya Ssekinomu nga ye wabaabira ba conclusion ye wabaabira bakire kyankuba kati tuba bwe tutyo kire kyankuba nabasubiza tugenda kwa tumuleeta tulina kyatereza nga tumuleeta emirundi ebiri tubako live 30 minutes 40 minutes for you to enjoy what's going on na analyst ye analyst engejalabamu ebintu bwoba oli eyo nga naawe oyagala kujja wano ofulule kire kyankuba nze nkonaako akasimo ŋŋambe Wisdom kire kyankuba mulimba omusajja gwayita omunyarwanda omusajja mukalamojja gwe naawe ojje nze nja kukuwa wano data wabwerere ojje otuule gwe njagala onnyenye kire kyankuba nzigundidde nnyo naawe muhoozi kire kyankuba sikutegedde leero musajja gwe bali mu kubeebeeta jja bwafuna omukisa tajja tufugira mwezi kubuuze ne basooka bagaana buli muntu yenna okwesiba kuba basobola basobola okugaana kati teri esimbyewo sula ninda akawo ddakiika emu alina kufuna mukisa ng'akuba kitaawo amasasi nga Kabila bwe yakuba kitaawo kakati wayinza okufuna chance yokka nze kubuulira tasobola kufuna mukulembeze kataleka wansi njagala kubuuza ku babiri ne bamala bajja babiri be bati ne bagamba ku bano londako Muhoozi ne Lwaboogo nga bali bonna babagaanye anti kati Lwaboogo ng'oggyeko okuba nti agenda tulunda bulunzi atuteeke mu faamu ng'alunda mbu kiri kyankuba omutima gwe waliwo omusajja yagubuukinga oyo bw'aba tagenda tulunda bulunzi ng'oggyeko ekyo ekintu simulabawo naye kuba bali abasajja bayinza omumugamba kati olabawo okoma okufa saani wange nagambye oyo asingako oluvannyuma lw'emyezi kuba ajja twamwira okugjako bannange njagala obasiibula njagala oli eyo ng'oyagala kujja wano okubira ku ssimu enamba yange eri 070149439 0701 494039 nkubiraako sula ninda nkubiraako ogambe nti no Kaye Wisdom njagala kujja okufulula kire kyankuba wallahi ngenda kukowa
oba gonawo kunyenyera ebintu nga obyagala namba eri ku WhatsApp kyonna kyoyagala n'oba oyagala gamba Wisdom twagakumira nawe no problem. Sawa yonna mbagambe ngenda kubanga tubaleetera omukulu Paradise wa estate akunnyonnyole engeri gye n'obugumu gy'osobola okugulamu ettaka nenge gyakusobola okufunira ploti nenge gyasobola okuzimbira adingirira mu real estate nenge gyosobola okusasula mu kibanja mpola. Abantu betuleeta wano olaba nga tukuleetedde nti Haji Kabogoza akola kino ne kino ne kino kitegeeza tuba tumwetolodde ne tumanya nti kyakola kyekyo. Tugamba nti musumba asimbye emiti tuba tumwetolodde kakati tugenda kukuleetera owa Paradise Estate buli kwe tuletaano tuba tumaze omwekenenya ku Monday. Brenda Beauty's World yampise ngegenda sebo yampise yaga Wisdom okole ebintu era Dr. Kumande tugenda kuba live ku sawa 10 wa Brenda Beauty's World yaga Wisdom rwaniride nyaba mche tusoro kuwa simanyi oba bagenda kunongosa face etya massage simanyi bitya njakuba mu vesti yainga banongosa na buli muntu yena agamba ntino Wisdom chokola kyakabe can stand with you buli wengenda ku TV ezimu Ed Chicken yampita nanga ayita wano kimeche okulya nasanze abantu awa Ed Chicken bananga mwenaba wagizeka mocha kinzamu amanyi nasanze abantu kyekyankuba abantu babirize botoka kyokka kiro buli omwe ayagala selfie banze no mugundi mutala no mukumiko nadde naye bambi ne mugamba manyi dawali mabbali obatunule butunulizo nayagala zigundi onayagala ona agamba gendo kula lita ya mafuta okumwa bukumwa bana bacheri gendo buze kagoda ash ye kanyamao yo mukubo kagoda ngombe bana bacheri yo kutegera ati toita buku oli esasi livuga ati katira bayo olaba kati kavule kire kyankuba nzolo mukungu omuyangamba kaye bobo furuma Kampala obwango tambula ekiro kola kino ne kino bali kutwalanga kiyendi kakati twenu bachita batya we kuba no gamba bas kati wemba bwayisa ate kakati okuzija ukizibu era tambula bwomu kubanga mbalaba ne wabera limuleya bitya nenga naye abazaala batalina bwangajawo mwami Museveni kyamuwangaza mu buyekera tewali n'omwayina mukwano teyalina mukwano ku bonna mwami wali omwami bamuyita Muzeeyi Bujingo omumanyi wano ku St Francis alunda embuzi ayogera n'embuzi ku St Francis ewali isomero alunda obubuzi yagamba yaguza mwami Museveni ekitabo emulago ekya Satetu n'atamusasula naye yamanyi Museveni kuba basula bonna ng'emulago Museveni yali apangisa mu buyumba bw'ettaka emulago naye talina neiba we n'omu gwe yali mukwano gwe omusajja oba mu nsi ayiseemu yabeerawo tebamulabako nga wabwamuwerekedde ng'ajja naggulawo n'ayingira nga tewali n'omu amuwerekedde naye nga muyeekera bagamba Museveni muyeekera naye ng'abamu tebamumanyi nakumanya muyeekera kaye ng'abantu bakyakutegeera nti oyo kaye Wisdom mubeekubise serefi owedde bagenda kukubatula bagenda kukubatula yakubulirayo akabati katino kankali kankubule yakubulirayo akabati kye kyankuba anti kankali kankubule osobola okwegobako omutuufu gwe bagambye enzija buzimbu jagaje kuliserefi naye kyonna kyonna kyekiri ntumira promoter Richmond UK bananga abe UK tugenda kubanga tubagamba sho eggalawo omwaka saawa yonna esaawa yonna we UK tugenda kuba tugibategeeza nkulisayo Palaso kyabadde kyakabi winwa David Talo kyonna kye mwakoze kyakabi tujja kola program ne Dr. ono munnyonnyole ku bayimbi abayimiddewo ku lw'abantu ate abalazeeko nti bano era bebata ebivulu simanyi bayimbi bakala ndala gye bagenda nze mbabuulira bano abaana kye beekola njagala basibulira wano until next time bye bye.